akakiiko k'ebyokulonda kasabye gavumenti ez'ebitundu local government obutalayiza bassentebe abali mu byalo ebyo okulonda we kwali naye nga waaliwo okwemulugunya kwe baaleeta era akakiiko k'ebyokulonda nga waliwo ensonga ze bagamba nti bo ku lwabwe nga bwe balaba mwalimu obutali bumativu balina obutali bumativu nti oba tewaali kugoberera amateeka g'ebyokulonda mu kulonda okwo. Ate lisiti eyo eriko ebyalo ebiwera ddala nga 354. Kati ebyalo ebyo awaali emivuyo oba okulonda we kutaali oba okulonda abantu baleeta okwemulugunya akakiiko k'ebyokulonda nga akakiiko kakyekenneenya okwemulugunya okwo. Ekiwandiiko kino kakiteese ku mikutu, emikutu gyako mugata bantu, Twitter, Facebook, ne ku website y'akakiiko. Tusooseewo lisiti 2 naye waliwo lisiti endala ezigenda okugatibwako. Kati bw'olaba mu lisiti eyo nga ekifo kyo tekiriimu naye ng'olina obukakafu nti waleeta okwemulugunya, kuba bw'oleeta okwemulugunya akakiiko k'ebyokulonda kakwaniriza era n'ofuna kopi y'ekiwandiiko kyo nti akakiiko kafunye okwemulugunyako mu butongole mu buwandiike. So bw'otunula mu lisiti eyo efulumizibwa eri ku website y'akakiiko k'ebyokulonda www.ec.or.ug ng'ekifo kyo tekiriiwo naye nga mwaleeta okwemulugunya, mulindeko lisiti endala egenda kuteekebwako ku mikutu mulabe nti mwe muli.